abawagizi bano nga bakulembeddwa Musalimu Uhuru beeye ku kitebe kino nga bawakanya ebyavudde mu kulonda olunaku lw'eggulo. Bano bagamba nti tebakkiriziganya na byavudde mu kulonda olw'emivuyo n'ekyekubiira egyabibaddemu. Ssentebe w'akakiiko Dr. Tango Doyi ayogeddeko gye bali. I'll meet Mayuge 20 minutes, I'll meet Kanungu 20 minutes. Then I come and we have a meeting. Wabula bano bagenze mu maaso n'okuwaga nga bwe baagala akalulu konna kaddibwemu. Ebyasaliddwawo tubigaanye, tetujja kugenda nabyo. Poliisi eyongedde okuyiibwa okwongera okunyweza ebyokwerinda era bano babadde bulindaala. Wabula mu kiseera kye kimu ne Muhammad Kibedi bwe bavuganya ku kifo kye kimu abaddewo ng'alinda kimu kumulangirira ng'omuwanguzi. Parishes 18 zaalonze ne muwangula mu parishes 16 zonna. Ebyavudde mu kulonda tebinnalangirirwa wadde nga Kibedi n'abawagizi be bagamba nti okusinziira ku bantu baabwe be batadde buli walonderwa bibajjemu biraga nti akalulu bakawuse buva. Kati lwaki kiri nti nze we nafunye ebisatu ye n'afuna bubiri akomplaininga ng'ate we yafunye ebina nze nenfuna musanvu sikomplaininga. Besides that mbadde ekifo kino nkikampeningidde emyaka omwaka gumu n'ekitundu nga njagala kifo kino. Omukulu amaze wiiki bbiri nga zze ngaakyagala. Kye njagala is equitable enkanye sijja kukkiriza bannyige mutooke. Salimu Uhuru yeesimbyewo ne Muhammad Kibedi mu kamyufu ka NRM ku bwa mmeeya mu masekkati ga Kampala. Emiruka 20 gye gyabadde girina okulonda wabula nga 18 ku jjo gye gyalonze ng'emiruka 2 gyalemeseddwa olw'emivuyo. Waliwo n'abalala abeesimbyewo ku bifo eby'enjawulo nga nabo bakaaba ekintu kye kimu. Dr. Tango Doyi bw'abadde ayogerako ne bannamawulire ategeezezza nga bwe bajja okuddamu okulonda mu miruka 2 gyokka egitaalonze olunaku lw'eggulo. The ones of Uhuru and Kibedi will wait up to when we have voted in Kisenyi 3 and Mengo Parish. Petitions which are brought against any of these candidates will be done. If we find they had a hand in messing up election, we shall disqualify them. Mu bitundu by'eggwanga bingi abawagizi ba NRM bazze boolekanga bwe waliwo emivuyo mu kamyufu. Peter Mwesi, NTV Akawungeezi.